Delta Tukole ekutuusiddwako. Horeb Services Uganda ekitongole ekitwala abantu ebweru nga kyakakasibwa Ministry of Gender and Labour baagala abakuumi mu bwangu ddala okukola mu Qatar, Doha, Dubai ne Abu Dhabi. Tulina n'emirimu emirala nga ijaba cleaners, drivers, plumbers n'emirala mingi nnyo. Jangu ku kitebe kyaffe wankulukuku okulinana kitebe SS oba kuba ku nnamba zino wammanga. Noti 758 nkaga mu 2 abiri mu 2 asatu mu 8 oba noti 753 noti 9 noti 3 noti 4. Kokoliroko bwakende ate tulinda ki tugolokoke tufungize eri kulera ngalo tukolaganire wamukale abadde tamanyi imanye kinafe kulekedde kweza bweja kulanya tetuliko dala aswade oyatunyoma wewi kulanya tetuliko imanyi kafe wongo. Kwaniza program dota tukole amanya mbera joni musenzo jikutusako munako lalero ndeso omuntu agenda kubanga somesa ekintu ekyenja wulo tukoze ebintu bingi nnyo mu program ya film nate kyo tukole tukibusa amaaso obadde omanyi ekyalaani omanyi we bakikozesa wetaga genda musomero okuyiga ekyalaani kwetwasazeewo ne tugamba nti nedda wetaga genda musomero kosi kuyiga nkozesa ya kyalaani tugenda kukikutuusaako kyonna n'okuva ku ntandikwa bakiyita batya kano bakayita batya bakikozesa batya ekyalaani kibaamu ki ye woba osamba osamba otya eyo yonna byonna ogenda kubiga mu programu bita tukolena ngaomuleza omusenze joni naye nga nyongera okujjukiza nti programu eno kutuusaako aba Horeb Services Uganda Limited bano bo basanga wankulukufu era nga bo batwala abantu ebweru bakufunira air ticket bakufunira visa bakufunira omulimu gw'ogenda okukola gw'ogenda osula ekyemisana woonaakirya woonaabanga olya ekyeggulo kyayi bakuyisiza batya ku mulimu ate ne basigala nga bakulondola ebaba nga bakututa ebweru okyakola tokyakola bakuwa ssente zo tebakyakuwa ne bakulinkinga n'abantu bo ab'ewaka n'oba ng'osobola okuba ng'oyogeraganya nabo ye byonna byonna Horeb Services Uganda Limited basanga wankulukuku maso gachi tebi SS wabakubile kunamba yesi mjira wa wansayo kuscreen kulogo ya abo uja kubaba kubaba kutuseko nini nini kusafisa zona zona za wetaga kutula kano gamba antiva nango milimu javu ule milimu jiejirie buwe ilabu wa jina program deuta tukole nango meleza wa msenzo juni katugende kumukugu atusomese mkosa sayi chalani tovao katuigi kaseda kano katuwe yunga kumukugu wafe atunyo nyo chalani tini chikola chitia ilabu chibyo guba dirango kola obango utande ka business ya chalani. Mama nayanzize okukyazaako mu Delta TV. Kakati mama omuntu alaba Delta TV yetaga kumanya tukyaziza mukyalaani era omusomesa wa leero yaani. Manya gange nze Beatrice Nakityo. Mukyala Beatrice Nakityo. Kakati mama omulimu gw'ekyalaani guno ogumaze mu myaka mingi. Giringa mu asatu. Emyaka asatu mama ng'ali mu bizinensi ya kyalaani. Gwendowozola ali ku Delta TV laba omuntu gwe tusumiseeko mukugu akifukukiddemu ddala. Tulaba tuzi. Bena bena gena tunyo mama nakola ero gena kuwa tusomesa enkozesa y'ekyalaani ekyalaani kino woba okikozesa biki byoyina okugoberera oba kitandika kitya mutendera ki gw'otandika nakyo ekyalaani kyokka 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 nga kyo kyokka ekyalaani osooka kuyiga kusamba omala okusamba waliwo ze tuyita straight line n'otandika okutereeza ku lugoye waliwo ze tuyita curve n'otunga nga weetolooza otunga weetolooza bw'oti tandika okuyiga okugenda ne kavu nga bwe zigenda kale kakugambe bwentyo ovaako nosaako olugoye oyinza okusooka okukwasa n'engalo nga amagulu teganaga kumanyiira omala noteekako n'olugoye noyisaamu owuzi nti gano ge gabeera amagulu gaakyo gano ge bayita amagulu gonna gonna wamu gonna muzungu ebeera tredo eba tredo tredo mu luzungu bagiyita tredo oba mu luganda ge bayita amagulu kiba bwekiti kyonna bakigula bwekiti oba kyonna kibeera bwekityo bwekibeera kati wabeerawo kale obulinamu akantu wano bwekiti akabokisi nga woba oyagadde okutuuzamu butuuza bwotyo omutwe n'obikkako kati naye kati kino engeri gyekigonzeemu ko tekakyali okugeza kano tukayita pitman bakayita pitman kana kakwata bye wasamba eno tujita balance wheel eno gye bayita balance wheel nze eno mbadde njiyita mupiira
mkati mama te kino kyebajinya kongo samba kino kyebaita trade kino kya wansi we trade kino kyebaita trade guno go twito mutwe kuteka ko guno buchikwata obutasobola kugwana okusonseka mu boti guno bukwata mutwe nagubanga tebusobola kuyita mu kugwaye Hey, wakateka wansi? Wakaingiza muna mbote. Waina wakaingiza? Muna mbingira. Mbingira. Kutula kwa weguti. Tumalogu teka kwa. Tusako lukoba weguti. Unabali ita lukoba? Beruti. Tumazo kusako lukoba runa weguti. Walukoba balu sako batia? Walu ingiza mwolo, mwoyo. Mwaka kandi malokuru sako awo saka maguru ngo tudde wansi kukatebe onyola ngo zaboti joli otandika okusamba ngotandika maguru gombi osambo ze ebisinziro gyozeno joli nozeno obugere obutono mu maaso oba otandika okusamba osooka n'okwata kweno balansi wheel n'onyola ngo za joli boti bwonyola ngo za joli kutandika okusamba ng'ebisinziiro bizza gy'oli ate obugere obutono ng'obuzza eno mu maaso noza gy'oli ebisinziiro noza gy'oli noza maaso obugere maama bw'oba oyagala teekayo olugoye kano koyambusa waggulu bomalo dute kayo ngo yagala lukwate no kasawansi waliwe ekintu ekizibu ekiwabo oyo muntu kyagamba nti wuzi zino baziteeka ko batya wuzi zino tu dira katinga ne kanike kalondike wuzi no dira kano kaita ka bobini ate kano ke chuta ka bobini kesi no kadia no kateka ke wuzi boti no langira wano kale ubo yagatte kachi tukolere tukolere mama ne chintu chana kale sobola okwetoloola mukano kabobini kolabo sobola okussa kuno kasobola okugenderako osobola okussa wano era nako kasobola okubeera ngeri bw'oba oteekako owuzi okassa wano oba wano nawe bw'oba oyagadde okassa wano wano kukyalani wano wabeerawo era nako akapiira kaawo wekabeera ne keetololerako kuba akati kano ko tukalika essaawa eno n'okateekako bwoti noonyiga kano kano kwaniga ne kabeera nga ke ewuzi zeetololerako ngoma zo ziteekako boti ewuzi oziteeka mu kabobini kesi kano nokateekayo eno wansi mukyalaani katuteereyo maama tulabe okateekayo bwekiti n'okateekayo otya bwekiti kafidi dog kano ke katunula waggulu kano akantu ke katunula waggulu kano kano ka feed dog ke katunula waggulu n'okateekayo n'owulya nga kakonye bwe kati ekintu ekirala eki omuntu alabadde otya tv kyetaaga omumanya wuzi bagiyingizaamu batya nga ndaba teyina weegenda wano kati omala okugiyisaamu omala ogitadde wansi kabobini kesi kabobini ogiyisa wano bwoti mu makubo gaayo era okusinziira buli kyala nekibeerako amakubo gaayo mulina okuyita ewuzi oyisaamu bwoti noziza mukano buli kamu kayina erinnya lyako naye essaawa eno sikyasobola ku kati maama ogenda sooka otuddiremu ogambye ewuzi nga yeeyina amakubo geeyitamu etandikira wa era kuliyita mu kkubo ki ku kyalaani kyaffe kino mu kino mu kino feno tugiyita first grade eno kati first grade eno ebiseera ebisinga ebiseera ebimu ogisanga wano ku kyalaani ebiseera ebimu ogisanga wano mu feesi yo nsuubira kyebaba bagiyita first grade kati wewabeera amakubo ag'ekyalaani ogisanga eri wano oba kino kyendiko oyisa wano booti oyisamu booti era okusinziira nga amakubo bwegagenda ozaako n'olyoka otuusa mu nkiso ekyalaani bw'omala okuyisaamu mu kiseera ekyalaani ojjayo empiso onyoola bunyooza wobeera tosamba
bunyola bunyozi bwot eyo yenyini nyini nejayo euze ya wansi bimalo kujaye ne uze ya wansi nge mazo kujiza okujijayo osako rugoyero awono tandiko okutunga Weba de kutambula na fe nga tuyige nkozesa y'ekyalaani. Loza kugabadde atambula na fe oyize biki ebigendako omukyala akugambye nti bw'oba okozesa ekyalaani kino olina okuba omugumiikiriza ng'ogenda kuyingira bizinensi eno. Ky'osooka okuba nakyo obugumiikiriza kubanga ssente zigirawo nga bw'ozaagala. Ekyokubiri akugambye nga buli mulimu gwonna empisa oteekateeka erina okufumitako. Wadde misenze gyonna gikutuusaako. Nga programu eno okujukiza nti etekebwamu ssente aba Horrible Services Uganda Limited. Bano batwala abantu ebweru ne bakufunira emirimu ne bakulondoola omulimu gwe wafuna ogufunamu togufunamu. Ne bakuba nga bakulinkinga ku bantu oba nga bakuwuliziganya n'abantu abasigadde ewaka ate era ne baba nga bafaayo okulaba nti obulamu bwe bweru tebutinnyirirwa ng'abantu bwe bagamba nti ogenda ebweru obonaabona. N'ennyongera okujukiza nti oba tofuna Delta TV ku TV yo. Dekoda kuina kasule ogule dekoda ya free to air dekoda eno omala ogigula togenda kuddamu sasula twaki osasulira dekoda buli mwezi nga tofuna TV za Uganda ebyo nabyo nebadde mprogramu data tukole kutuusa olunaku olw'enkya nga tutwaga omuntu omulala ow'enjawulo naye nga atusomesa naawe ali eyo mwagala kusomesa ku ggwanga bakunamba y'essimu eri awo wansi nja kuba nzija osomese ggwanga Delta tukole ekutuusiddwako Horrible Services Uganda ekitongole ekitwala abantu ebweru nga kyakakasibwa Ministry of Gender and Labour baagala abakomi mu bwangu ddala okukola mu Qatar, Doha, Dubai ne Abu Dhabi. Tulina n'emirimu emirala nga ijaba cleaners, drivers, plumbers n'emirala mingi nnyo. Jango ku kitebe kyaffe wankulukuku okulina na kitebe SS oba kuba ku namba zino wammanga. Noti 758-2-2-38 oba noti 753 Noti mwenda, noti satu, noti nya. Kokoliroko bwakete, ate tulinda chi. Tukoloko ke tufungize, erikulera ngalo, tukoraganire.